Alright, live right now Bobi Wine ali Luweero naye guess what? Abantu bangi okumanya nga bangi abatasobola batandise n'okuzirika. Now, this is one of the places ebisinga okuwagira National Unity Platform ate ekimu ku bifo ebyali bisinga okuwagira NRM before the coming of Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bobi Wine Njagala ate owulire speech y'omukulembeze nga ali e Luweero, biki byayogedde na biki byakoonyeeko oba biki byataddeko essira gwe atuwakinga gyosinzira okuba nga otuwakinga right now. Now so many of you thought nti bino byakusaaga olwaleero mpaka lwalwanye masajja n'atuuka e Luweero. This is what is happening right now in Luweero. Temukoona ku byuma, nsaba muveeyo mpolampola bw'oba toli ku kamera. Abali ku ttaawa waggulu saagala ebyuma bigwe bikuba abantu. Njagala mbagambe bino ebigambo wano kuba sigenda kuddamu okufuna mukisa gwonna kubibagamba. Baganda bange mwenna abakuŋŋaanye wano olwaleero, njagala munjazika amatu gammwe ng'essaawa tezinnagenda. Njagala munjazuka amatu gammwe ng'obudde tebunnagenda. Asindikagana ne munno nsaba osooka okkalire. Kye njagala okusooka okugamba, njagala okusindika obubaka, obubaka eri mwami Simon Byabakama ng'oyo ye chairman w'akakiiko k'ebyokulonda. Nsindika obubaka eri mwami Siraje Bakaleke ng'ono ng'ono yakulira poliisi ya Uganda. Nsindika obubaka eri mwami Frank Mwesigwa. Yes, njagala okusindika obubaka buno wammanga. Njagala okusindika obubaka eri mwami Simon Byabakama ng'ono yakulira akakiiko k'ebyokulonda. Nsindika obubaka eri mwami Siraje Byakagaba. Siraje Byakagaba ng'ono yakulira poliisi ya Uganda. Sindika obubaka eri mwami Frank Mwesigwa ng'ono yakulira ebikwekweto byonna byonna nga yakulira okutemula abantu ebiwuka mu bbiri abiri era nga yakulira ettemu erigenda maaso. Bagambe nti nga muswadde nnyo, nga muswadde nnyo basajja mmwe. Kati wuliriza nkubulire lwaki baswadde nnyo. Abeeyo mumpulira, n'abeeyo mumpulira, abeeyo muli kumbona. Bano abasajja newankubadde nga mwami Byabakama amanyi amateeka era looya era yasoma amateeka era akimanyi bulungi nnyo. Nti kuno okulonda zino kampa amagye ne galagira abantu bave mu kibuga ne babasindika eri nga balowooza basobola okubalemesa. Mwami Byabakama, mwami Byakagaba, mwami Mwesigwa, temusobola kufosinga bantu kwagala mukama wammwe. Omukwano tebagukaka. Temusobola kufosinga bantu ba Buganda kwagala Museveni. Nekino kankibagambe, nekino kankibagambe, temusobola kulemesa bantu kwagala muntu gwe baagala. Temusobola. Twabadde tulina okukampeyingira wano. Ebisaawe kamera owa kamera njagala mutambuze kamera zino. Tunula mu muti ogwo abantu babembedde, tunula mu guli abantu babembedde, tunula eri ensonga gye mutunula yonna tujja kutuukayo. In fact tunula eri ku motoka babembedde, tunula ku muti ogwo babembedde, tunula ku guli babembedde. omuntu eseredde ku baati, mubalage empisa era mugimuddize. Eyo ye NUP. Wamambadde ekyabalaga tunula muti guli eri bendera si buyembe, abalabye mu bantu muti tunula eri tebakomyawo, tunula eri banayina kamera ezuminga, lengera eri emitala, balengere mu Kisenyi awo oguddewo, laba muti guli awo oguddewo, lengera muguli maama nyabo labogo ate ma. Tunula wali nabawano laba emabega naye kiki abaana b'eruweero kiki naye people power, our power. Kati kambabulire abantu b'eruweero, ate mutuwadde obuzibu. Kati simanyi nakumanya oba Arua yasinga, oba Masaka yasinga, oba Mbarara yasinga, oba Iganga yasinga, oba Kawempe yasinga, oba Luweero. People power, our power. Abaana b'eruweero, abaana b'eruweero, amazima mukimazeeko, naye ate nze mbamanyi, mbamanyi bayayeme, mbamanyi mwakoowa. Bannange, munzikirize nsinzire wano nsindike obubaka eri abo abasajja batulugunya. Mwe basajja mmwe, gwemwami Byakagaba nga gwakulira nedde wabadde weewaana okutemula abaana bwe twagenda oyiganga mwakuba omwana amasasi nga ne lwala ewedde. Bwe twabadde Kawempe mwatemudde omwana wa Buganda gwe bayita Kalungi Hasani. Bwe tubadde Zirobwe muze n'emmotoka yammwe ne mutomera omwana omuto ne mugwasa. Muli batemu nnyo, naye basajjamu abantu babakoowa, twabakoowa, twabakoowa, twabakoowa. Kaakano abaana b'eruweero, abaana b'eruweero, muwulirize, kambabulire kino, munawulirize. Mwali mu mirembe gyammwe, babasanga mweyagalira wano ne bajja ne babasalako, bajja n'amagatto gaabwe n'obusatu bwali buyulise ku migongo. Baseera abakadde baffe ne tubesiga ne tubakweka mu kapanga netu balya ne lumonde waffe. Twali bagagga be bamalawo ente zaffe, babba n'amataka gaffe negye twali twaziika bantu baffe. Bajja neba kati bawamba baana baffe edimu twekobira nga bonna bonna bali kati bali munda. Banaye, kambabulira ebigambo bino, zino si nyimba buyimba, twogera ekituli ku mutima. Naye baganda bange, njagala obbabulira nga bwe mulaba ekiri wano kyekiri Erango, kyekiri mu Acholi, kyekiri Ebusoga, kyekiri mu Ankole. Mwalabye ekyabadde Embalala nga tugenzeeyo, mwalabye ekyabadde Ekabale nga tugenzeeyo, mwalabye ekyabadde Ekisoro nga tugenzeeyo. Njagala obbazaamu amaanyi, baana ba maama, tetuli ffekka. Banange, obusungu tebutuluma ffekka, buli omu mukoowu, naye njagala bawe essuubi nti tugenda kuwangula. Kankozesa ebigambo bitono nnyo, kankozesa ebigambo bitono nnyo. Olunaku lwaleero tulina kubanga tuzze wano kukuba kampeyini yakwesimbawo, naye amazima amatuufu wano tetuli mu kampeyini, tuli mu lutalo. Wali olabyeyo mu nsi yonna nga presidential candidate nga bamugaana okuyita mu makubo? Wali okirabyeyo mu nsi yonna nga presidential candidate nga bw'agenda okukola rally ng'agoberera emmotoka z'amagye na poliisi 40? Wali okirabyeko nga presidential candidate agenda okuba kampeyini ne bamugaana okukozesa ebisaawe ebiri mu bantu ne bagamba genda okampeyiningire mu nsiko? Wali okirabyeko nga presidential candidate abantu abagenda ku rally ye babategerayo misanvu ne babakuba teargas n'emigo tebagendayo? Wali okirabyeko nga presidential candidate naye nga bw'aba agenda okwogera n'abantu alina okwambala bullet proof ne helmet baleme mutemula? Bannange, muzze mulabe ettemu lye batukolako. Ate ettemu eryo, muwulire bulungi wano, ettemu eryo baalitandika nga tuyingidde ekitundu kya Buganda. Ettemu eryo baalitandika nga tuyingidde wano mu Buganda. Ate Museveni akozesa, munnange, abamu ku bantu baffe, ng'era abazungu bwe baali. Abazungu bwe bajja wano, bwe baali baagala otuwamba, bakozesa bantu baffe. Banoonyayo gwe mukkiririzaamu, oba omukulu, oba omukulu mu nnono oba mu ddiini, ne bamukozesa adongowaze abalala bonna. Ekyomukisa omulungi, bannange, mukimanyi eno generation ndalamu, guno omugigi mulalamu. Saabasajja teyali mukyamu gamba guno omugigi agukwasizza abavubuka. Abaana b'eRuweero, abaana b'eRuweero, wano we tuli abasinga obungi muli wansi w'emyaka 40, abasinga obungi muli bato ku nze. Naye nange Museveni we yajjira yansanga nyina emyaka 4, in fact nga sinnagiweza bulungi. Naye oluvannyuma lw'emyaka 40 nga bajjajja baffe ne bataata baffe ne bamaama baffe, Museveni yajja n'abagamba, "Bannange, mutwegatte tulwanyise okuba ekibba bululu, twegatte tulwanyise ekibba ttaka, twegatte tulwanyise okuwamba abantu, twegatte tulwanyise enguzi." Tebamanya ti Museveni baali bamulambuza, baali bamulaga ekkubo, kumbe ye yali alaba ttaka ddi lyanabba. Olunaku lwaleero, emyaka 40, fe abaali bannanyini ttaka kati tuli bamomboze. Museveni ne famire ye balina mayiro na mayiro za ttaka ze batajja nazo. Olunaku lwaleero abantu bawambibwa enkya n'eggulo, nga Museveni yennyini yakulembera obbawamba ne mutabani we Muhoozi. Olunaku lwaleero, basebo ne banyabo, enguzi eringa enguzi. Olunaku lwaleero bagamba nti tugenda ndi mu democracy, bagamba tulonda, naye amazima ga Katonda, kuno kulonda buno bwenkanya? Kati njagala obbabulira, tulina omukisa, tulina omukisa, tulina omuki. Omuganda agamba amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde, amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde, amazzi gakulukutira gye gaali gakoze eki. Baganda bange, bwabali wano muyinza okuba temubimanyi, naye fe abamu tusoma ebyafaayo ne bakadde baffe batunyumiza. Abaaleeta wano Museveni baali bakadde baffe, bayinza okuba bakaddiwa, n'abalala bayinza okuba baafa, naye njagala obabuulira okubanga weetuli wano bakadde baffe weebali, kubanga weetuli wano bakadde baffe webali. Ze bampita Sentamu kuba nava mu Sentamu. Naawe oli mwana wa nnyoko ne kitaawo. Temugwangamu maanyi, temugwangamu maanyi, baganda bange. Njagala obbabulira kino: Museveni ne banne, Museveni ne banne bwe bajja